emyaka eno abagoba ba boda boda n'abatuuze mu ggombolola y'e Makindye ku kyalo kye Lusaka Katale baagwamu enkyukwe oluvannyuma lw'omutuuze munnaabwe eyali omugoba wa boda boda Tony Migadde bwe yatiba abantu balumiriza nti ba mu kitundu era ng'abatuuze bano beekolamu omulimu ne babakwata era ne babakwasa poliisi. Saawa kkumi abantu bajja batulumba. Bwe bamala otulumba omu abaana babeetoola omu akubira soweri kyamaanyi batukabye. Kati yamaanyi mwerwaneko. Wabula bano ekyabamala enviiri ku mutwe bwe baalinda abakwate baleetebwe mu kkooti. Wabula poliisi ne bategeeza nti Kazungu ateeberezebwa okubaako ne kyamaanyi yatoloka ku poliisi nga tannaleetebwa mu kkooti. Kazungu bam yavaano nga arwanye nga ayina ebisago nga tetusobola kumuteeka mu komera. Rwachi amateeka parliament gekora gatukwata. Now ne tumutwala mu ddwaliro ne tumukuuma kati abapoliisi be twamuwa bajagalira. So, kati mu lukiiko lwaleero poliisi esanze akaseera akazibu okunyonyola abatuuze era nga bajogeredde ebisongovu. Nyamala oluvannyuma ennyama tulowooza essaawa nnamba ne bakola paledi y'abasibe. Jukira abasibe nali mbalaje. Ningizaayo mugamba mu Kazungu nga simulabamu. Angamba, Kazungu yayisibwa wiine tumutwala emulago. Ne mugamba tusobola okufuna ku kyansi okulaba emulago shanayi mu mwamutadde nti etteeka terikukkiriza. Tugenda kuba wa Kazungu, tekisookera kamba. Ekyokubiri, abasirikale abajagalira, twabakwata baliwa? Bali mu komera. Olukiiko luno lwetabiddwamu abakulembeze mu by'obufuzi mu kitundu kino okuli omubaka wa Paalamenti wa Makindye West Alan Ssewanyana, abakulu mu poliisi RCC w'e Makindye, abatuuze wabula nga ssentebe w'ekitundu kino Soweedi Kyangonga talabiseeko. Abatuuze bano bagamba nti ne ssentebe waabwe naye alina ky'amanyi ku bumenyi bw'amateeka mu kitundu. Abatuuze basabye poliisi ono akwatibwe n'abalala banoonyezebwe. Yasabantu mubbi na eyo ensonga eyo zempa amagezi ekomewo ekitundu kijja kutereera. BBC inoonyereza kwata chairman Soweedi anyonyole ebyabaako ku lunaku olwo. RCC w'e Makindye Bashenerwa Caroline akwanaganya poliisi n'omuntu wa bulijjo ASP Gilbert Nyaka saako n'adumira poliisi e Makindye SP David Kamugira baweze nti bakufuba okulaba ng'abantu bonna aboogeddwako bakwatibwa. Kirize bano abaami ba investigating bajja kuba bakwatagana ne famire ya Filipo omuntu waabwe wamu n'abammemba ba paalamenti ba area ekijja kuba kyagala kulemesa tulina okuyingirawo ng'abakulembeze. Tukusalamu ne tugamba mu kirondo wano. Tugenda kirombe fenna tugenda kugula efirimbi wiso mukitegeera buli nyumba erimu ki ntikati wetuwulira wiso ewa neiba nenaawe ekyokola ogisuza wano mubulago teekamu empanvu etakutuga nenaawe ositula wiso ng'okola ki. Omubaka wa Makindye West Alan Ssewanyana n'abakulembeze ba boda boda mu Makindye bagamba nti gavumenti erina okukola ekisoboka okulaba ng'enyweza ebyokwerinda mu Makindye. Nga simba mumenya amateeka kubanga abantu balinaobujulizibwa poliisi yennyini yeyina amaanyi agakutebenkeza ate ekozesa obukodyo bwayo obutatebenkeza bulungi kitundu naye bagambye. Ebimu ku bituukiddwako mu lukiiko luno kwe kuli okwongera okunyweza ebyokwerinda mu kitundu, okwongera kamera enkesi, saako n'okukyusa obukulembeze bw'ekitundu kino kubanga nabo bufuuse ekizibu. Moses Junju, BBS Terefayina, Gambuuze. Kale kakati omukulembeze.